Oyina omuntu wo famire y'omukwano gwo ng'ali mu disitulikiti y'e Kalungu bambi mukubireko kasimu mubuuze embeera gy'alimu. Enkuba yatonnye, enkuba yatonnye yalesewo ennyumba ezisinga ziri ku ttaka. Mukwano gwange tusabirigane. Lino essomero teryasigaddewo wadde n'akamu. Essomero lya Umeya. Omwana yafuna akisidenti Nyanzi bannange. Afunye akisidenti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ab'enzikiriza endala mbabuuzizaako nnyo mikwano gyange. Mawulire banaye wiiki eno tufunye ebikangabwa, tufunye okugezesebwa eri Omukama Katonda, naye mu byonna tusaba Allah ayongere okutugumya wamu n'otuwa obukuumi bwe. Bannange, enkuba yatonnye, enkuba yatonnye mu disitulikiti y'e Kalungu. Simanyi oba ne disitulikiti endala embeera bw'eri. Bino ebizimbe by'olaba biri mu kibuga kya Mulibwa. Bannaye simanyi nawe nnyinza bagamba naye nga twetaaga essaala. Mwongere nammwe okubeera ng'ate mutusabirako. Embeera mbi nga woolaba, emmere yonna ebitoke biri ku ttaka, emiwogo gyonna yagimenyeemenya, amayumba gaagudde, amasomero gayingiddemu amazzi. Simanyi nawe nnyinza kubannyonnyola naye nga oba olina omuntu obambi mukubireko kasimu. Waba nga yayisiddwa mu mbeera mbi ng'olina ky'olina bambi osobola okikwata n'okimuweereza. Embeera mugiraba, embeera yakweraliikirira. Obwavu si bwe bungi ensangi zino. Gamba Allah alina ebigezo by'aleeta mu bulamu bw'abantu. N'ogamba ki kino kye tuliko? Nga tusabirigane mikwano, tusabirigane. Allah ayongere otuteekako obukuumi bwe. Ebibadde wewaffe mu wiiki eno tebibadde bintu birungi. Twasooka n'omwami yatta abaana be. Ne tuzaako famire gye baawa obutwa ate kati ekyazzeeko namutikkwa wa nkuba. Nyumba n'ezibambulako obusolya, amaduuka gonna ne kwegamba sirina nawe nnyinza balojjera naye nga bw'oba olina omuntu wo bambi mukooneko. Oba ng'olina obuyambi bw'oba osobola okumuwa bambi mudduukirire. Mukwano sijjako wakujjukiza mukwano gwange kubeera nga mpagirako ku bintu by'enzigi n'amadirisa. Mbeera nga ate otufunirako ezo ennamba z'essimu osobola okuba oba n'osindika akameseji ku WhatsApp munaye ate oba otufuna bulungi nnyo. Tubeera n'enzigi ez'ebika eby'enjawulo. Gwe wa Shero tukolera Kanba, ogiraba bulungi awo. Ensonga ezo zonna tuba tuzikolako togaana tuwagira. Tukola bulungi buli kimu. Obutanda ng'obwo obeera obufuna bulungi nnyo ng'oyise ku nnamba zaffe ezo. Nakugamba mukwano gwange tutuuka ku sayiti yo ne tupima ne tukuwa ekintu ekyo ekifiitinga mu mulyango gwo oba mu ddirisa lyo oba ku geeti yo. Tetwagala bino bintu byakufunza miryango oba bintu byakutemaatema miryango. Nedda, tupima omulyango gwo ne tukolera oluggi olwennyini olufiitingamu. Togaana tuwagirako ebintu byaffe biba birungi nnyo munnange nga w'obiraba. Tulina enzigi ezisilayidinga nga zidda waggulu ne wansi. Tulina enzigi ezisilayidingira mu sayizi. Okitegedde munnaye mbeera bubeezi ng'otwekwata. Amadirisa agasilayidinga gonna tubeera nago. Tusangibwa mu kibuga Lukaya. Okitegedde bulungi mukwano gwange. Gwe munnaye ow'emmotoka tokkiriza mmotoka yo kubwa suulwe. Tuwa omulimu tube ng'ate tukolera akayumba emmotoka yo ebe ng'ate ebeera ku seefu sayidi. Ogenda ozuuka ku makya munnaye ng'ate teriko musulo gwonna. Ekitegedde ekintu ekyo obeera ng'otufunira ku nnamba zaffe ezo ez'essimu. Oba oli luddawo oba oli luddawo mukwano gwe kasita otukwasa omulimu tuba tusobola okutuuka mu kitundu ekyo ne tukola omulimu ate ne gusobola okubeera ng'ate gugwa. Ebbeeyi ebeera yakuteeseganya mukwano gwange. Gwe tutya tukontakitinga oyinza okugamba ate kifa mbeera wala mukwano gwange wonna tutuukayo ebintu by'okunoonya ssente si byakutuula mu kifo kimu. Mirimu gya kutambula riziki wejjidde wonna beera ng'ate oginoonyaawo. Kitegedde tetweganya. Oba oyina mizigo emeka oba oyina nnyumba emu oba oyina ssomero tusobola okuba ng'ate buli kimu tukikolerako bulungi.